This is from Patilla Baserebo abasinga obungi bagenze bafiirwako bazadde baabwe naddala omwaka guno gwo ogubadde muzibu nnyo oba gukyali muzibu nnyo twongere okuba nga ate tugukwasa Mukama Katonda. Yesu wenjogera omukyala amanyiddwa nga Justin Nantume senga gutumanyi obulungi ennyo nnyini ddala ono nga mukwano gw'abangi munnakatemba muyimbi ate era senga agumizza obufumbo bw'abantu bubangi nnyo nnyini ddala ng'abayigiriza eby'omu kisenge yaviiriddwako mukwano gwe nfanfe maama we gwe yabadde ayagala ennyo okuzama. Wewaawo mama yafiridde ku myaka egy'obukulu 13 nga yabadde takyasobola kutambula nga n'okulya tasobola ebintu ebisinga nga bakolera mukolere. Naye agamba nti ye yabadde best friend we akyasingidde ddala. Abasinga obungi abadde bagobera omukyalo ono amanyiddwa nga senga Justin Nantume mumanyi omukwano gw'abadde alina ne maama we. Wewaawo mikwano gye ab'enjawulo baserebo ab'enjawulo bagenze mu maaso okubanga ate bamuwerekerako era nga maama bagenda kubanga bamuziika olunaku olwaleero eruweero. Yes, jibagenze maso kubanga ate bakumira olumbe basobola kubanga ate bamugalamiza ye bakemirembe. Omwaka guno twalaba mwana mulenza manyiddwa nga mistalinga virwako mama we, mwana muwala Anitaida yafirwa kitawe, omukyala manyiddwa nga Ankasime nafirwa mama, omukulu manyiddwa nga Moses Gura ne nafirwa muzadde Helen Lukuma nafirwa kwegamba bafirwa kumukumu naye ngate kinajukira nti sibe boka bagenda maso kubanga bafirwa n'abantu eruye na abatali baserebo obulamu bwabwe bugenda bubavaako Mukama agenda abayita gye bali. Embeera yo bwetyo bweyimiridde naye nga twongera okubanga ate twekwasa Mukama Katonda. Awo nno omukulu amanyiddwa nga Mariachi bw'asinzidde n'agamba nti baserebu twafuuka bamulekwa oba twafuuse bamulekwa. Baserebu bamulekwa atannafiirwa tolinya ku posita ate nze yasooka okugoyagala okuyimba olina kutta muntu wo okakasa tuzaddewo n'olyokugenda ku posita yaffe ne pulomota twagala yafiirwa bantu be tayomulala Mukama ayongera okubagumya namwe mwenabaviriddwako abantu bamwe Mungu ayongera okubanga ate abagumya. Wenjogera abasajja bana bakwatiddwa ku nsonga y'okuba nti bawamba omwana ate ne bamutta ow'emyaka omukaaga omulenzi oyo omuto gw'olaba era nga kigambibwa nti ono yabadde abeera mu bitundu by'Entebbe. Bagenze maaso okumuwamba ne bagenda maaso okubanga ate bakubira bakadde be essimu nga babasaba ensimbi eza Uganda obukadde buna ezaalemeredde bazadde b'omwana ono. Ekyavuddemu kwe kubanga ate bamutta wabula bazadde b'omwana ono basobodde okubanga ate ba recordinga amaloboozi agaviridde okubanga abantu bano bakwatibwa. Embeera bwetyo bwefaanana mu ggwanga lya Uganda ndowooza olaba obwavu gye bugenda maaso okubanga ate boolekeza abantu. Bino ebintu byaliwoko emabega naye kati ate bizzeemu okubanga bidda bawamba omwana w'omuntu ate ne batandika okubanga basaba ssente ate ebiseera ebisinga nti ne ssente bwobozi bawadde ate era sitiiru bamaliriza nga obulamu bw'omwana oyo babugyewo. Simanyi oba emitima gy'abantu gyo giri gitya. Kibi nnyo nnyini ddala. Okuddako herudde no experience in sauna esangibwe Kayunga yegambibwa okuba nti yabaluse era nga omukulu ono amanyiddwa nga Titus Munanura nga yabadde memba mu Rotary Club eyennansana yalimu mu sauna omwo era nga omubiri gwe gwonna gwabuna ebiwundu oluvannyuma lw'okujjiramu. Wabula olunaku olwaleero asizza omukka gwe ogw'enkomerero. Batutegeezezza nti sauna ennaku zino zigenda mu maaso okubanga ate zibalukabaluka jjukira nti baziteekamu omuliro. Embeera tubeere beegendereza mu bintu ebimu. Okuddako SIDN eno omukulu amanyiddwa nga Wilson Rasta ng'ono omuwagizi w'ekibiina kya NUP akasiba Natete yagambibwa okuba nti yakubiddwa mizibu ddala era ng'abaamukubye tebaategereke sengera bw'omulaba afaanana bw'atyo baamukubye bubi nnyo nnyini ddala. Songa ate mu ggwanga erya South Africa omukulu amanyiddwa nga Jacob Zuma ng'ono yaliko omukulembeze w'eggwanga lino ye yakwatiddwa mu kiro ekyakeseza olunaku olwaleero poliisi era nga ono kkooti eragidde nti asibibwe omwaka gumu n'emyezi esatu. Kino nno kiddiridde oluvannyuma lw'okutyomoola oba okuyisa amaaso mu kiragiro kya kkooti. Yes, kigambibwa nti ono agenda mu maaso n'okuba nga ate awere nemba n'emisango egy'obuli bw'enguzi nga pulezidenti w'eggwanga erya South Africa
Amerika okuvira dala mwaka gwa 2 mwendo kutukira dala mwaka gwa 2018 eranga koti yaisa ekiwandiko aberenga akwatibwa eranga yaino kubanga achika mu koti wabula oluvanyuma lw'okugaana okuchika mu koti we basinzidde okubanga ate bamusala ko mu makage ne bamulekeza mu komera waddenga abawagizi be babadde okubanga ate balemesa polisi okumutwala tekimaze ne kisoboka polisi emaze ne biranga emutwala ne yewayo mu mikono gyayo ono aweze job kulu 7-9 Embera bwechi bwe imiride mu gwanga eryo songa ate mu gwanga eriya South Sudan bandu bagenze maso okubanga ate basazamu amajaguzaga independence yabwe eyo kweze emyaka 10 yes kina jukira ati eno yemu kunsi ento dala heba ezasembera dala okubanga ate zifuna independence baddeyo enaku z'omwezi nga 9 ho omwezi guno gwe nyini wabula babisazizamu due to covid eranga eno yemu kweze nsi sasingide dala okuba enjavu olwensonga nti zafufugazibwa nnyo n'entalo dako SID eno kigambibwa nti ye deputy president owa Kenya amanyiddwa nga William Ruto yagenze maso okubanga ate akyalirako omukulu amanyiddwa nga Yoweri Kaguta Museveni wali mu State House Entebbe okwongera okukakasa abantu nti ddala omukulu ono gyali mulamu tafanga agonno nago galiruye ye wabula nga ate mu kaseera ke kamu bannayuganda abakwatibwako mu buvuyo obumu bavuddeyo ne bagenda maso okubanga ate batotola embeera gye bayitamu mu biseera ebyokukwatibwa oba mu biseera beba kwatibwamu jengendo okubanga ate nkutusako oyongera okubanga omanya kiche nyine kigena maso munsi amanya gange nze kalulu silvesta bwana kasubi nga na kwatibwa wano wenyini kasubi katali unakubaliwa sana na kuzo mwezi nga 10 na kuzo mwezi nga 10 omwezi kwa December na ye jenatwali kwecha mazima natwali wa mudrowu nipayo na linji laba bulungi abasajja binasanga mudrowu nyecha mazima bali bakambwi boge mazima ere mbera te yali iki te yali nungi mu moto komu boge mazima na ye neva za katonda nti yagenda nga angondereza mu kumbera era okuva sinza kulimba nti jemba de manyiyo ekyo sinza kulimba era aomba kulimba de mazeye miezi musamu ge mazima nenga olunaku lw'eggulo lwe baatadde naye nebaza mukama nebaza ne banamawulire bona kubanga midiya zonna zagezaako zaakola ekisoboka kyonna bambi n'abantu okunjagala bantu nebaza abantu okunjagala bavubuka bannange be nalinga nkulembera bonna bambi bambeererawo bannoonya ku mikutu gyonna ng'ekyamazima erinnya Silive bifuse sinenga ate sina kyeni nga n'abasajja bambuuza naye musajja gwe oli ki naye nga ne mbaga bale sina kyeni naye omukwano ogwo gwe bandaga ndowooza n'okuba nga nnyumira ku nsonga eziyamba abantu kuba ndowooza ffe tuli bavubuka abeetaaga okuba nga ebintu bitambula bulungi ebiba bikolebwa mu bitundu byaffe oba ssente z'omuyi w'omusolo zetuwaayo nga zikolebwa bulungi ffe kyekikuluma tewali kirala bafa abavubuka tewali kyakye twagala ekisooka tuli basajja bakozi nze wano mu katale ke Kasubi abasingira ddala ke mumanyi obulungi ssente zaali zifulumye okuzimba akatale abasajja baazibba zonna laba akatale ke baatuzimbira nze nfa nnyo ku maama wange akolera wano wansi nga n'omudaala gwafunye teguwera ate nga ssente ze baafulumya zeze zirina okuzimba akatale ng'ak'emisega kati ffe abo abantu be batuleetera obuzibu ate ng'eri ziba zivuddeyo bambi bulungi naye abo abantu kyokola bwe omukulembeze w'eggwanga alina okukola ekintu kimu asooke aveeyo ake mu bavubuka wansi ababuuze ategeere abeere ng'atuula nabo ategeere kyekiba kitambula kubanga ekyamazima abavubuka be baba bamanyi naye bano be yeesiga ate ab'emyaka gye bo babbi bubbi be bakyayisa n'erinnya lye naye nebaza banamawulire bonna ekyamazima ndi mulamu bulungi bwe bagamba nti bakuba empiso siina mpiso nemuyankubibwa boge mazima siina mpiso ensigo zange namu bulungi tewali gye baasijamu era asaza kimu baatule namu era nebaza banamawulire bonna aba siyinza mudrowuni ekyamazima bakukuba boge mazima tubuulire nti kyali kitya embeera ate era bakuteekako empingu ne bakuba naye nga nebyobakutwala tukola kitolabayo nga bakuba bakulanga ki bakugamba ki ekyamazima
ekyamazima ebingi ennyo siyinza nakuwa kuba nawuwo nga sirina kyenyiza nakusi nakoma kutegeera nga nyingira mumotoka ebimusinza nabitamba kikyabidiwakomyewotya ekyamazima bankomezaawo ne babaako ne webansuula bakusuddewa niwe bansudde sayidi zaawo nga bawa kyamazima ebbanga lyoba omaze nze nalabye n'okulanga akamotoka kanteeka mu motoka nga kandeeka pakawa paka ewaka boge mazima kubanga bambi obeera ebbanga libadde ne baganda bange abakyala n'abaami gamba njulire Sheikh Musa Sinani omulombi w'edduwa ng'onaavumula n'okutangira endwadde ez'enjawulo omuli amaginni ebisiraane bakuba onoonya mulimu mukyala oba mwami weetaaga mukisa olina olutwe n'ebirala bingi nnyo ogwa mwetaze musange wankulu ku kisaawe oba mukubire ku nnamba y'essimu 0752 95 43 17 oba omuweereze ka meseji ku WhatsApp 0782 79 492 22 Sheikh Musa Sinani, tosubwa yangu wawonyezewe.